bino wamango na reporting a hadith. Chitufi Imamu Ali azalibwa mu Kaaba oba nedda. Ona reporting a hadith. Musunnani. Musunnani. Mustadrak al-Hakam volume yokusatu. Page bina. Chinana musatu. Ne izalati lukulafa. Ne vitabe bidala. Agambanti. Inna Fatima. Inna Fatima. Binti Asad. Wulidat aliyan fi jawfil Kaaba. Fatima zima. Yazala Imamu Ali munda mwa Kaaba. Kyewuunyisa muganda wange. Mama wa Nabi Isa, mama wa Fe Mariam, wabanga yagala okuzaala Nabi Isa. Agenda afuna bulungi mu Masjidil Aqsa. Okubeera ng'akola ki? Azaala. Katonda amugamba nti ekifo kino kiveemu osembereri kino ekifo kitukuvu kikoleramu kikolebwamu ibada. Imam Ali azali waje twolekera fenna nga tusala. Era nga ogenda mu kifo ekyo nga tolina wuzu. Mfuna bulungi. Tokkirizibwa emirimu gyo gifa katonda n'akupanishinga n'okupanishinga. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala. Aluteke mu bantu abafumintiriza. Abantu b'enju ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama.